Okay, mukuru Faruk, webale kubanti omazeko wiki wadenga wasuba muka ona ku olumu kugendera mirimu era yangaja sort naye nga tutambudde bulungi kulabika nti tuweereze ggwanga. Embale twafunyeyoko ekire ky'enkuba kire kikesezza onaku olwaleero era nga obudde bukaka mu nnyo onaku olwaleero. Naye embeera eri mu ddwaliro ekkulu ery'Embale, Embale Referral Hospital, yo abasawo bali kudduka dduka oluvannyuma lw'okuba nti State House Health Monitoring Team yayimbudde abawanvu n'abampi okulabika nti bakola operation oba ebikwekweto mu ddwaliro lino. Ajjukira nti wazze wabeerawo ensokwe mu lugunya okw'amannyi nnyo mu ddwaliro lino era nga wenjogerera abasawo bana bakwatiddwa naye ng'ate okusinziira ku dokita ono wa health monitoring team eyakulidde mukulu Namere agamba nti embeera ekyali mbi nnyo kuba bakyatulondoola abo bonna be baali bataddeko okuketa ku mbeera ey'okujjanjaba abalwadde. N'ekirala ekyatanudde embeera eno emboozi gye twakola wiikisi nga bbiri eziyise nti waliwo omukyala muzadde yafa n'abaana be mu lubuto yali agenze okuzaala naye ne batamufaako era oluvannyuma lw'ennaku ssatu nga teri amukutteko kwe kuba nti yassa ogw'enkomerero n'abaana be yali alina okuzaala bonna tebasobola kuba nti bazaalibwa. So abakulu bano RCC w'Embale bali mu kikwekweto okulabika nti batereeza eddwaliro lino era nga bagezaako okulabika nga bategeera nsonga ki yennyini eviirako abasawo bano okulabika nti abasinga bagamba tebakyalina customer care, baboggolera abalwadde, baboggolera buli omu. Naye ensonga yakwasizza abamu ku bano kwe kuba nti basasuza abantu services ezirina okuba nti tezisasulwa nga kwe kuli okukebera omusaayi, okutwala mu sikaani nga bano bonna abasinga babateze abantu ab'enjawulo ne balabika nti babaggyako akasente era bino bye baviiriddeko okulabika nti bakwatibwa. Abasinze okukwatibwa naddala bakola mu labs bagamba nti bakolagana n'abantu abali ebweru oluvannyuma lw'okukebera bamala ne bakusindika mu kliniki zaabwe eziri ebweru era abamu aba kliniki zeno nabo bakwatiddwa nga bwe muli n'abakilina nabo basobodde okuba nga bakwatibwa. So operation ekyagenda mu maaso paka wiikendi yonna wenaggwerako naye atwayogeddeko n'omukulu RCC atwala security mu Mbale City n'atunyonnyola embeera nga bw'eri era katuulire biki byabadde ayogera. Issues of extortions have been mentioned in all sections and indeed even a lay person can testify the extortions that are in Mbale Main Hospital. That is why we are saying change the narrative. We are up to the game to ensure that those that extort money from the patients will face the law, because we have the laws that guide us in this country. And corruption is highly condemned in this scenario where you have sick people and then you demand for money first where you're supposed to give a free service. That is highly condemned and we are going to ensure who come and stay within Mbale Referral here to sneak patients out and give them possibly examination forms that are not from the main hospital. We are going to clean up this hospital. Anyone malingering around within Mbale Main, if you don't have a patient, if you are not sick, why are you within here? Why are you malingering? So we have put an eye on them. We are going to ensure that everybody who has no business in Mbale Main, if you are not a patient, if you are not an attendant to the patient, leave the hospital. Okay, mukulu Faruk oyo ye mukyala RCC atwala Mbale City era nga balikolera wamu okulabika nti batereeza eddwaliro lino. Naye bo abasawo n'abakulu b'eddwaliro lino bagamba nti embeera ebasusseeko kuba nabo bajjanjaba abantu bangi naye ng'ate ebifo ebalina okukoleramu nabyo bitono nnyo. Ajjukira ati Mbale Referral Hospital etwala districts eziwerera ddala nga 16 era okusinziira ku basawo bano bagamba nti bajjanjaba abantu abasukka mu bukadde obubiri oba obusatu nga bava mu regions ez'enjawulo nga n'abamu bava ku nsalo za Kenya ne baba nga bayingira mu Uganda okufuna obujjanjabi mu ddwaliro. Naye ebikozesebwa bitono nnyo ne space erina okukolebwamu nayo ntono nnyo. So balina nabo okusomooza
n'okulabika nti n'abasawo bennyini nabo bagamba batono nnyo okulabika nti bakwasaganya emirimu egy'enjawulo mu ddwaliro lino. Makumbi, nenga tunaba kugenda gwe kundowooza yo era ebbanga ly'omaze mu bitundu eby'embaale kimanyi embalo gitegera bulungi era buli kimu ekinonodde bulungi. Olowooza lwaki abasawo bagenda mu maaso n'okwebulankanya ku mirimu nga ggwe mu mbeera gy'olabamu eddwayiro eryo era lwaki basaba abantu ab'ensimbi? Mukulu Faruk, embeera tejja kuba ku basawo bokka okutwaliza awamu ba civil servants bonna mu ggwanga ekibaleetera okubawo okubulankanya ku mirimu n'obutafaayo nnyo ku mirimu gye balina okukola. Ba civil servants mu ggwanga balina security ey'amaanyi nnyo ku mirimu gyabwe era ogenda okugoba civil servant yenna ku mulimu gwe bureaucracy gy'otwala ayinza okumala n'emyaka esatu nga tomugobye. So n'olwekyo omuntu akozesa akakisaako nti kyonna ky'anaakola kizibu nnyo okuba nti omugoba era amateeka okusinziira ku ba Ministry of local government bagamba nti bagenda kubanga bagakyusaamuuko ng'omuntu yenna akoze ensobi kiba kibanguira okulabika nti bamugoba oba okumutuuza ku katebe kuba embeera y'etteeka eririwo nti okugoba omukozi yenna owa gavumenti olina okutwalira ddala ebbanga n'okunoonyereza okw'amaanyi. So kino kibawa eddembe oba ebbeetu okulabika nti basobola okukola kye baagala nga tebasuubirayo repercussions embi nnyo okuva ku ebyo bye bakoze. Okutoola ssente kyo si bonna naye bitera okubaawo nti mu mbeera ezimu oluusi omusaala bagamba nti mutono nnyo naye ate n'abamu guba muze gwabwe bo nga bo naye nga si bonna abatera okusasuza naye ababalimu bo beekwasa nti akasente bafuna katono nnyo ng'omusaala gwe baba balina okufuna gwe baba bakoledde. Naye nga ebimu nabyo ebireeta ebyo nti balina clinics ebweru nazo zibawa ebbeetu zino okulabika nti muntu akukolako bulungi n'akulifaaringa ku kliniki ye gy'addukanya ebweru w'eddwaliro. So embeera bwetyo bw'etera okubeera. Naye mukulu Faruk sinabagenda akalowoozo ka wiiki, mukulu Faruk wali obaddeko awantu n'obanga tosobola kwennyonnyolako kye ky'olowooza. Waliwo profesa omu eyali asomesa abaana naye yatuuka awantu n'ababuuza n'agamba kumu abali muno mwenna ani akkirizira mu Bayibuli buli mwana yenna n'abanga atidde okumuddamu era n'abagamba nti Bayibuli tekwatagana ebirimu ebisinga tebitegeerekeka kumwe mwenna wano bensomesa ani asobola okuyimuka n'agamba nti agikkiriziramu kikumi ku kikumi. Abaana bonna baatya n'abo abaali abakkiriza bonna baatya okumuddamu naye waayimukayo omwana omu n'amugamba profesa nga mu kitiibwa kyo ekyamanyi ennyo nze nzikirizira mu Bayibuli kikumi ku kikumi n'ambuuza ku lwaki. Profesa n'abamuddamu nti Bayibuli ngikiriziramu kuba nkimanyi nti kigambo kya Katonda era kyava eri Katonda. Omwana n'amugamba nti profesa kirabika nti ngaggwe profesa wasoma baluwa etaliiyo nga bulijjo wasoma baluwa etaliiyo tosobola gitegeera. So n'olwekyo Bayibuli gye wasoma teyali yiyo era ndowooza obubeka obwalimu tebwali bubwo kyova tobutegedde. Kyaswaza nnyo profesa naye kuba mutima era ebyaddirira kwali kufuluma ng'awulira ateyetegeera biki omwana ky'aba amusomoza okumuddamu. N'olwekyo obeeranga abantu bonna ne bakusomoza totyanga kuwaayo ndowoozayo, beera mugumu osobole okubanga owaayo ndowoozayo ku ekyo ky'oba okkiriziramu. Mukulu Faruk sijja kusukawo wano, embeera bwetyo weeyimiridde. Weekend ennungi mwenna abadde batugoberera ku Salt TV. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.